kubira mukwano gwabeereko muteekeko anja mugamba buli kyongamye ngenda kimugamba kakati ebyo bebabeeramu ku TikTok goyogerera ku abaana ba TikTok nze era lwakuba sinamuwa nnyo obudde bambi omwana oyo muleka musaasira naye lwe ndi mujjonkera nja kukubirako akasimu ayite aba ministry ayite emikwano egy'abataata bayite balooya bayite Uganda Police ne maama waabeereko Buladi onoomusobola Buladi ffe tebatumanyiira just omuntu omuleka bulesi ekyo nkigambye Timose eno Uganda yaffe ono omusajja owatti nti osobola omuzala wa ku TikTok ebyo ebyokumanyiira abantu ebyo byakukwatiriza abo ba TikTok bambi bafundiriza abatalina maanyi obwo obusajja bwattu obwakajja ku TikTok naye muganda wange wano liri pazo biralamu naye mwenna mulina abanene mugambe biralamu mwenna mulina abanene nze omusajja owatti nti kaneeteeke nemukinene just muyamba buyambi obutamuddamu saagala kutyoboola bantu be na famire ye omanyi kitaawo oyo omwana yali kyali wange nga sembala okumulaba twali ku sheeyo ewakojja Kimbowa ewakojja Kimbowa eyo ku lw'Emityana kitaawe yali kyali wange naye njagala okugamba Buladi nze Uganda tebantwala twala ebyo mu kkooti byakajanja simanyi mu kkooti nkuvuma bulungi nga balooya bo weebali lwendi muvuma nyina jagenda mu menopause bwana batanatuusa genda mu period ajagendamu nga balooya be kwebali basenga abe bakojjabe Yasini kyali wange Ajamisi Kigundu bonna naye Justin kyamulese kati lwaki buli omu teyeesonyiwa munne mulaba ntaginga nnyo asobola kumanyira abo Shalom naye muganda nze Uganda tebamanyiira Timothy nze njagala okubambira wano eno live eriko abantu 200 njogera with due kati kankubuuse navuga paso emyaka 3 nga terina number plate tewali yakola ki yakwata kanti nzigoja jagambu nkanga Timose mu Uganda waliwo nze Uganda tebankangirawo kati nze Timose bwenzija Dubai onkola ebintu byonna ojinsinga naye mugambe byebintu ebyokunninyirira wano Uganda muganda wange wano Uganda sisoboka kati buli omu lwaki teyeesonyiwa munne ate nze muliko nze mulaba yantaginga kati nebuuza ntagingira ki lwe naamukeerako nja kumuyisa bubi nnyo nkubuulira naye agamba sente z'abatabula sente z'Amini ebyo nabyo olaba saagala byogerako nabyombireka naye nga nsobola okubyogerako mbyogerako naye kati lwaki antaginga omwana oyo ayagala muyise bubi muweebuule mu maaso ga nnyina ne bakitaawe nze Uganda tebankwata byappa ebyo sibiriimu tebankwata balisita wanozo era lwoliboze nnoonyako ngenda kuno lwolibaze Buladi wano e Uganda kasita otajjonkera nnyini muti bwabulwa n'omulekera wagwaniwe n'okuba endongoyo n'obeera mukwano gw'abangi abantu bonna nga ghetto ti bless tobalinaako buzibu oba tolina buzibu we buyinza okuva ng'ojjonkedde tibwabulwa naye ebisigadde kasita oba nga tomujjonkedde ghetto youth bless ate njagala akimanyi mu Uganda wano gavumenti yawaamu nnyo omuyimbi temujjonkera nnyo temujjonkera nnyo kasita oba nga togijjonkedde n'abatrafiki bakuleka n'ogenda bibyo siri wa kitalo mbu navuga emmoroka nga sirina namba puleti era nekuno teziriiko naye olwokuba nti nze ndi mukwano gw'abangi bandeka bandeka ne ŋŋenda
nali wasali musale. I was there. Abasirikale boku gate wasali musale ne batyekinga moroka ne banga tubadde tumanyoze nako kama zikatu tama. Kati oyo mugambe lwendi mujjonkera buladi. Nze sirina gwe mpagira. Buladi lwendi mujjonkera. Nenga Ankopazo soko mpe ku sente. Obavu bunuma. Mpa ku sente. Nze nja kuwa ngenda kuwa TikTok gai waliyo miliyoni je lwakuba nawe oli wa amazi oli wa mbwa. Ade siri wa amazi nawe. Bantu yebagalo twawula. Kati ngenda netunulira oyo mwana jonna musanga o Cafe Javas nga ndine gali ya kamiliyoni ngerika abantu ngaga. Abayane bangamba luna betukakwata okafuke mukamwa. Mama Faridi mpaka Cafe Javas. Wali mvagula byakulya by'abaana bange. Naleba. Naline gali bali bakasolo sikwaje abakula ne kamiliyoni wali ematuga kumisowuli bali abakaddiwa. Abali myaka alalenga bavaamu amannyo bati. Gwe mubuze yandaba. Nga nyine gali y'abantu ngaga kamiliyoni yali agenda kuyimba wali ku Shades of Kampala. Nekasanga abalasi ne banga waye runna tukakwate. Nalinja ne banga kakwate. Kuba fe numba za fe gwete wakuba kwa anjenwa bakufuka abalasi bakwatanga ne bakufuka mukamwa. Gwene chikubera ku mutima. Goloza gulabi olozo yo mwana kakono byakugamba akulimba. Goloza nzorwachi sichajonkera manisuri. Eze nabimanyanga bigende bingidde mwe chimafia. Nowesega bingidde mwe mbera echimafia nga tebichali ku level y'aba artist. Fenga abayaye noyepima. Nepima. Kati mugambe tagwa mumbiza abayimbi ffe twabona dda. Nsobola obutamujjonkera wano ku TikTok jonna ali mufunye Cafe Javas. Nga nyine gali y'abantu aga. Ne bangamba kakwata okafuke mukamwa. Mulabule Jamugamba. Musiringa babafana abo omanyi ya bafana musajja wa mirembe natural. Bafana no tamanyi kuyomba. Okimanyi bafana tamanyi kuyomba ne bwayomba musajja watu asigala ali chali. Asigala ali jole. Asigala ali jole bafana tamanyi enze era natidde nnyo laboyo mwana avuma bafana. Mwana bafana tamanyi kuyomba ne bwayomba olaba nga talina busungu ali jole. Tamanyi kuyomba bafana kati ovuma waji. Fe baliko munanga atulabye wano ngese tuyambye tufuusa abantu. Chitufu Ankopazo. Balikese tuyambye nga tufuusa abantu. Fe twali misege twali misaswangule je bwayise. Ateza tebampabira. Ojamulekayo ku police. Ateze tugenda ku police. Fatugenda ku police. Kati ku police ekolechi. Ibyamwe bya kiyaye. Mugaje mu ntalo z'abayaye. Bine byabayimbi biralamu babona dda tetwasoma. Fete twasoma ensi yatukubakubadde. Ensi abantu batuvumye buli kimu obulamu twabuvaako. Kati Ankopazo njagala nkulekera ebigambo bino wammanga nga ngenda kuba nina programu mu maaso awo. Tuli bantu mu nju emu tuli bawamu. Saagala buntu butono butwawule. Bino obusungu tuleme bukuuma ku mitima enkya biggwaawo notandika olutambi olulala. Oli mukwano gwange ekyo okimanyi. Okitegeera. Eno Uganda Timos mugiraba. Uganda. Fenne tumala. Esoko oyogera omaleyo. Uganda fenne tumala. Waliwo mu Uganda abantu be batajjonkera oyo gulabite muyiteko birala. Oyo mumanyi. Oyo talya mazzi. Takuwabira, takulopa, akukolako.
kati ffe bajjamu munnange obulamu bwe yayinza okuba ffe bajjamu tetwasoma tetutegeera enzannya yaffe endala nnyo so nsobola okuyimbirayo esho yange emu nga sigenda kukosa yadde okusumbuwa nekuzannya ebintu abantu baliyo na Iranda ne ba Firebase bye bazanyanga mu Agenoi Uncle Pazo nize kasente kange tugenda kukwatagana nga live eweddi nze tanzijonkera nze mulaba taginga gaye tantaginga so byebyo Barista Timo yo Barista Timo waliwo wana baliwo ndozo tegedde munnange aya bas invite me please mwagala kwogerako nange abantu leero nga mubaddeko mikwano gyange naye nga kyakabi baana ba mama mwe bali kuvindisa akayimba kange ku YouTube akabandi wagoni kyakabi nnyo baboyi bange mu mbeera yonna buli ampagirire eyo gyali ffe bino ebyabavubuka okutuddamu tubirabye tubadde wane emyaka mingi tewali kyogenda kwogera kipya just ojja bintu byabayaye byetajja kusobola ate kuzannya timu lunna beepazo nkwagala kyakabi wamma just gwe muvubuka gwe weebereremu we positioning ffe tebatuwaabira ebbaluwa yalooyo gireeta netugyesanguza tujja kulabisa nkubuulidde sijja kwogera naye obaka bujja kutuuka ojja kwekalakaasa jo nali nkufunye saakusanga ng'ovagula kafe gyabasi nali nsobola okufunaawo bwekaba abayaye ne baŋŋamba owaayo kaako nenakuleka naye no munnange nja kukwata nze tebampaabira just nkuuma kitiibwa kya maamawo na mikwano gyange kuba mikwano gyali egyataatawo egisinga mikwano gyange bayasiini bajamisi naye ntumyetumye kasuku ebbanga onveeko naye ogaanye ntumyetumye kasuku awo ne mugaawo waaye kasuku akasajja akavubuka ako naye olemezezzaamu sono munnange ojja kunyumirwa firimu ekidandali ojja kunyumirwa ekidandali ky'abayaye b'ebwayise ojja kunyumirwa ekidandali ojja kudandalika n'ogw'emumbi z'abayaye tujja kukubirayo kosyo tujja kuyimbirayo syo nga 2 wano balooyawo batagingewo tozirabye miliyoni 4.5 awo entambulira siseera nnyo ntambulira mu 4.5 nja kukubirayo syo nga 2 nga za discipline syo nga 2 akasente nkafune nja kuyimbirayo syo nga 2 nga za discipline syo 2 ngende bazimpe mukono nzitereke nga zizo za kukolako ngende bampe kayunga nzikole nga zizo za kukolako bakunkoleremuko ku mikolo ate nga tojja kwogera ng'abantu tojja bagamba ng'emikolo gikunyumidde so tontaaginga nnyo ffe booliko twabonabona dda gwe beera bintu byogamba ba tikitoka ffe tuleke nja kulabisa so mu mbeera bwetyo ate omuntu bw'obanga mu lutalo omanyanga b'osobola b'otasobola baleke b'osobola bw'obanga ojjonkera b'otasobola baleke si buli omuntu omusobola where is tip top pazo ka tip top we kali ka tip top mwakaagala nnyo ku mulundi guli akazigo kaffe ka tip top mikwano gyange mbaagala nnyo nze mu industry muno sikozeekoze nnyo fujjo sivuma bantu era Timose bw'abadde antabukidde ne muyitaano ku live muga Timose ofaaki ebyo byogamba abantu nti oyina abanene ebyo bigambe ba tikitoka bano be mubeera nabo nga mukaayana
otegere ebibye byabanene simanyi bali bakitaawo ba TikTok bobo gamba abaana bemutiisa abo ba TikTok abo bemukwata amavumba n'otiisa fe Uganda tebatutiisa tebatuleetera baalooya byakajanja tebatuleetera poliisi byakajanja ebyo bigambe gamba abo abantu bootiisa do you know me ebyo bigambe abo nyongero bannange mpulira kati ate mpulira naye kankuleke nja kuddira olulala genda maaso lw'omushana kati ebyo bigamba abo ba TikTok abo bootiisa abo simanyi biki ebyo bigamba abo naye ffe tuyiteko bigamba abakulaba ivuyo ne bagamba mbo bali tiimu gwe bigambe eyo gyotuula ku YouTube ne weegeta n'olimbalimba abantu eyo ku YouTube bigamba abo mu Uganda waliwo bootasobola kakati pazo tumusobola muleke ebyo simanyi tiimu gundi gwe beereyo ne tiimu ze zikuwagira mu Uganda waliwo bootasobola nkubuuliddeko katono tisfe tebatuleetera ebyo bipapula by'abalooya tebabituleetera fe tebatuleetera poliisi tebatujja we tuli mbu simanyi ali wano mugende mu munone mbuwa waabi gwe gende otiisetiisa abo abantu mbu simanyi kitaawo yali wakabi kitaawo yali ku mutendera gwa full figure tiyalina bwakabi obwakabi bwe bulimbe bantu yali ku mutendera gwa full figure yali ku mutendera gwa kusaasira yali ku mutendera gwa Edikenzo kitaawo tiyali mulwanyi tiyali mwana wa mulwanyi nti yali mwana wa mulwanyi abakuba emundwe nakaseke jasi yali akuba mudomo gavumenti neraba ng'asobola ogiyisizaawo ebyayo mu kuleekaana okwo mwebale wama abantu ebirabo gavumenti neraba ng'esobola ogikubira omutomo bamugjayo no ku CBS eyo kuwabeerangayo ekimeeza nga bakiyita mambo bade eyo ku CBS gye bamujja Mengo yamujja ekaliisizeeyo nejjange emuzimbirira gavumenti nga bweronderera nenaafuna akakisa era n'abantu b'opportunity tebakyabufuna so kitaawe yali ku mutendera ogwo gwaba Jennifer full figure yali ku mutendera ogwo gwaba akusaasira yali ku mutendera gwaba bukyamaani kitaawo tabeerangako ku balwanyi ne ssente zaakola ku lumbe lwa kitaawo jjo juzi okumanya tiyalina importance olumbe lwa kitaawo nze nagamba omusajja omu alina ku ssente n'aluteekamu ssente nga tewali ssente saagala onjogeze byama naye nkukwatira ssente almost miliyoni 11 omukolo gwo ne gubaawo kati ate oli ku nzunvu munvumira ki nja kulabisa kubuulira nakuwola ne ssente zange 7,000 ng'oli ejjinja mbintu ebyo simanyi ebyaki simanyi nyegenyege muwala wange yazisindika akola ku dduuka ssente zange 7,000 togimpanga simanyi maibulaza nsiraani naye kusindikira ne ssente zange tozinzirizange 7,000 otegeera nkubanja ssente zange tozinzirizanga nkubanja 7,000 ogimanyi nazikuwa nzijukira nali nakafuluma geeti yewaka n'okubira amasimu nezikuteerako 7,000 tewazizza nze yakola omukolo gwa kitaawo ogwali ewa mu kusaba kati oli kunza omumanyiira ebyo bugendo bigambo oyo abo babbulunokke abo banno bootiisatiiseeyo ku TikTok ba TikTok abookanga abo mbusimanyi ojja kusiba fe tebatusiba twawana madda tebatusiba ojja kufuna ebizibu soogedde erinnya lyo naye bona agenda mu maaso okuntaaginga nja kwogera lwakuba saagala kuwa importance jasi njagala akagatto kakutuuke mu magezi
otegeere ebyo ja kugamba abo babalista timo mboli wa kabi abo balista musajja wattu aliyeyo Bulaya gamba abo babafana bamwabo ni nze akagato kamutuse bulungi manyira abo abantu abo abali eyo abo bosobola otegeera sagala kutyobola taata okuba mugenzi nze nja kutyoboleramu n'ennyoko kubanze bwe mba nvuma biruma ebiruma nga n'ekitaawo gwe bakulekera ajja kunkubira ku ssimu nga n'omusika wa taata wajja kunkubira ab'ekika kyo bajja kunkubira maama we ankubire bajamisi bayasini bankubire so kuba ate mikwano gyange so saagala mumbeere eyo bweti wano ku TikTok bajja kuwagawagaawo bakugambe genda maaso simanyi ndi tiimu gundi ebyo bya tiimu gundi bikoma kwabo ba TikTok abo bootiisa bano be mubeera nabo mukuleekaana abo nfe tukukuba n'empya ofuna journalist kufunye ku Cafe Javas nali kufunye ekamokya ngasobola okukola byonna genda eka Uganda yaffe netumala so mumbeere eyo nze siri mu mbeere zammwe za TikTok simanyi mufaafagana simanyi mulwanagana simanyi tiimu gundi ebyo bibyo nabo bootiisatiisa nze sisoboka ate no sisoboka bwegezaako olabe oba onaasobola so kyekyo mikwano gyange simanyi oba kimala sijja kuwa nnyo budde kuddamu era sifudde ebyo byonaayogera naye nze nja kufuna mpola bwegenda mu maaso taginga obusungu butuume fujjo likole nze soboka ate olaba nsekaaseka abamanyi nga nyomba n'okutuuyana bwenti ne tipu topu avaayo ne zidde okunywa nga nayombye n'entuyo zitulukuka bwe ziti n'amaaso ne gavaamu omusaayi n'enjula n'okukaaba nga ndi mukambwe naye wano siyomba njagala kwogereza bulungi ndabe nga tutabaganamu naye sinayomba sirina nsonga lwaki nyomba naawe sirina nsonga lwaki nyomba naawe sirina nsonga lwaki ngugulana naawe toli muyindi munnange nti tugenda kufuna booking zezimu just oyogera bibyo oyogera bintu byebyo naye mu Uganda muno bakitaffe ffe tebaali b'amaanyi naye ffe kituyambye nnyo nga tuyitamu ebyo byozalawa okufuuka mikwano gy'abangi siri wano nti kwewanira ku bantu nti nnyina abakulu ekituyambye ffe mu Uganda muno bakitaffe tebaali b'amaanyi kubanga n'ekitawo tiyali w'amaanyi tiyali w'amaanyi ebyo birimba bali tiyali w'amaanyi tiyali edimezaya nsindikira request naye nga tuyita mu kuyimba kituyambye okubeera mikwano gy'abangi ne tubeera nti twekoledde emikwano egyo mu mbeera y'okuwa abantu ekitiibwa okuwa abakulembeze ekitiibwa n'okukola emikwano kituyambye ne tufuna emikwano mingi nnyo mu mbeera eyo nga tetuvumye bantu nga tetukubye kadingidi nga tetukozeekoze bintu bya kisiru nga tuyita mu kuyimba ne tufuuka mikwano gw'abangi ensonga lwaki ojja kumbuuza
nti lwaki liri puzzle gwani avuga mu Uganda emyaka ejiwere 3 nga tolina number plate ku motoka. Reason why nti buli wa traffic anyimiriza mukwano gwange anda banaga lunabe nengenda. The reason why nsanga amajenga gakuuma Queen Elizabeth mugemu park entoloka ekiro sawa mwendo ogwekiro ngamba kujikuba ntoloko ne banda bane baga liri puzzle ekegenda naye ngotambudde kirabala ne babasuzaawo kugundi ku border nti ojja kusanga yali ne kubo kateria eri bali zibe eri akaluma tuyitire eri Masindi no sanga nge motoka zisuzeewo eyali liri puzzle lunabe itamwogende mumbere je tuze tukolera mu emikwano mumbere ennungi abasirikale ne baba mikwano gyaffe mu government ne tubamu n'emikwano abagagga ne baba mikwano gyaffe ab'ebitiibwa bangi ne babeera mikwano gyaffe obulamu ne butwanguyira mu mbeera eyo ng'abantu tubawe ebitiibwa kati togamba nti liri puzzle yani oyo kati mu mbeera eyo Mukama Katonda mu kutusaasira ne twekanga nga tufuuse b'amaanyi mu mbeera yaffe nga bwe tuli era okimanyi bulungi nze nno sijja kwogera byama byonkuleka sijja kutyoboola saagala kutyoboola mpitako ku ngulu ndabe ng'otereera ng'onzijjayo llo kyangu okwesonyiwa omuntu omuntu n'omuleka nogakamuleke kyangu nnyo okwesonyiwa omuntu nze nali nkugulana ne Saara kyangu nnyo twakera ku makya nekiggwa omuntu mwesonyiwe muleke naye munnange bw'onaayagala embeera eyo ey'okuleetawo obumulumulu mbu twetomere togenda kwetomera nange nsobole kuba ffe tumanyi engeri amateeka gye gatukwata atugamanyi kati nkukolayo ekintu ng'amateeka tegasobola kunkwata tumanyi amateeka engeri gye gatukwata naye gwe omala kwogera ffa wano obadde ng'ovuma ebbanga ng'ebintu mbiraba neze sina budde simanyi nkubire balooya oba obudde ffe tetulina budde bukuloopa simanyi liri puzzle nojja nombulushiti nga simanyi wavunda omunio ebyo ebintu byogenda oyogera nyina famire nyina mikwano gyange abanjagala nga mbiraba olowooza sibiraba mbiraba neze bwe naayogera emizeegyo nze naayogera emizeegyo kinaakusanyusa nkuleka mukwano gwange nze onvuma simanyi n'onvuma eminiyo simanyi n'onvuma biki nkuyamba as my brother n'onvuma ebintu ebyo ebimpeebuula mu bantu nga ne bwe nkusindikira balooya intention to show ojja weetonde naye saagala kuyiwa kavimboko ate ffe tetuloopa saagala keera ku makya okola apologize ffe tetuloopa naye weebuze kati omuntu ataloopa kuba ffe tetuloopa era mbadde ngambira bwojjo ntaaginga nompisaamu eggaali nontyoboola naye nkuleka naye tontyoboola ffe tetuloopa simanyi nteeso nti ffe tetuloopa obudde tetubulina tuba n'ebyokukola kati nkuloope ngende ku poliisi ekibuyembu ntuulaawo ndabe osi kyali wange tubeeraawo simanyi osi bamuyite simanyi ate tugende mu kooti simanyi tutunke simanyi tuli mu musango wanjogerako obwo obudde nga mbujjawa nyina okugenda okuyimba just ffe boolaba wano olwaleero okutulaba tolaba enkovu zino mu kyenyine ku magulu bizibu bya nsi eno nze sijja kutyoboola sijja kwogera mizeegyo sijja kwogera muzeego na gumu njogedde ebintu bibiri ate era nga mbirinako obukakafu doola wange nkulamusiza ebintu bibiri nga mbirinako obukakafu nga sikuwaayiriza ekisooka agambye mbu ndi mwavu okay oba obwavu kyeki
ate nze akubanja emitwalo 7 tewajinziriza nze yakola ku lumbe lwa kitaawo negayirira Amini olumbe olwali ewammwe nenduteekamu ssente miliyoni 11 yeyo mwavu nja kulabisa tojja kukyagala ekirala ki ekirala ki nze ampalampa ya sirana bonna banoonye Godfather akulamusiza Godfather fete tuloga fetulina enzanya yaffe ya street Godfather akulamusiza Godfather yebye byamusabu vafe tetuloga efe byaffe tukuzanyamu awo ku street endongo n'enyuma omudigito ne gunyuma asirisa teyejusa dola wange kulamusiza ali atyawo omukulu baba Mr. Musoke omundabira nnyo nti mutumiddeko mu ngeri ey'enjawulo mwebale kubeera nnyo abantu abalungi abayambiye abantu okubeerako bwe baba we good people abakuzibwa tukusiima naye njagala okwadvisinga muvubuka muto ekkubo kitaawo liyakwata siri oba okwata kitaawo ekkubo liyakwata siri oba okwata ekkubo kitaawo lye yatambuliramu lyatuuka njagala kuwabula piece of advice ekkubo kitaawo lyafaakutte lyakwata lyalinga atambuliramu mpaka we yafiira lyatandika bulungi nga lirimu ebibala birungi naye enkomekkerero lyalyo lyakomekkerera litya ekkubo kitaawo lyakwata liyinza okuba lyabayamba mu biseera byammwe nga mukula tutunuulira nnyo entandikwa si kyekikulu naye enkomekkerero kitaawo yakomekkerera atya kitaawo yafa asaba ekyebiri off camera yafa asaba ekyemmeka ekyebiri off camera kitaawo yafa talina twekisize twakira tunamma ekigambo ekyo kikulu nnyo mu bulamu kitaawo yafa yemazeeko abantu kubanga yayogeranga buli kyasanze buli wamu n'agobwa ne mu state house nga takyasobola kubeerayo nga takyasobola kubeerayo ng'abantu bamukoowa wabula nga bamulekeraawo abeeraawo kati lyekkubo lyendaba lyokutte ogenda kwemalako abantu mu bintu byakabampane byokulowooza nti bakuwaana naye the end of your life ejja kuba miserable my brother kitaawo yafa nkubuulira kitaawo yafa buli wamu bamugobye ng'akabira off camera nga buli wamu bamugobyewo nga buli teri muntu ayagala mwesembereza kati abantu ogenda obeemalako gwe tolowooza mbu byokola ebyo bireeta mirembe ze natuuke wa sali musale jeno sali musale abasirikale ku gate ne basituka ne balingiza emmotoka yange ne baŋŋamba pazo gyangu tubadde tumanyoze ne katabani ka gundi ako katutama ku gate kati ebyo ebintu bijja biwera abantu ogenda obbejjako mpola mpola genda owejjako abantu mpola mpola otegeera kubanga ebyo byogenda olimba abantu simanyi kitaawo yaliwo ebyo mwana kitaawo yafa bubi mwana nga talinaamu waliwo omuntu okubeera omugagga n'afa nga yeetunzeeko buli kimu ayinza okuba yali akubye nga bw'omanyi nti bw'oyingira gavumenti akuba ne gavumenti values which position you are kisinziira otegeera so kitaawo yafa asaba ekyebiri off camera mpayo emitwalo 2 yafa akaba agamaziga tegalinga ga mirembe yala ziba yala zaali yala nga talinaamu kati ebyo byeweejakajaka ebyo weejakire kubali abalala byeweejakire kubali abalala setobinneejakirako
ngezaako kutetenkanya okuyita emabbali tewaliwo ebyo mbw ate omugenzi muleke ku ddiiru ki nze nkubuulira kitaawo yafa aliyala nnyo nga talinaamu ng'ali bulaasi ng'asaba ekyebiri ofu kamera oyina amasannyalaze oyinawo amafuta nze gye tukola ekkantu waliwo omuntu okuba nga yalina ebintu nga yali akubi nafa nga biweddewo mwena wano mulina bataata nga bagamba taata we yali mugagga naye yafa ebintu biweddewo n'abagagga eyo bamanyi okukyala yafa ebintu biweddewo ebintu nga biweddewo byonna bitunzetunze nga talinaamu ne baga gundi oyo yali mugagga naye ageza okutuuka okufa nga talina taata we yafa nga talinaamu ng'asaba ekyebiri kati oli kuba yaayo abeetakulira ffe ne we tuli kalekaleko mwana gw'omanyi ffe bwe tubonyebonye n'obulamu ffe ne we tuli tetutoma ffe ne we tuli twebaza Katonda tetwasoma Mukama Katonda atuyambye tufunye emikwano Mukama Katonda atuyambye tulambudde ku bannayuganda bali eyo Bulaaya batwagadde batusuzizza mayumba gaabwe abantu basanze ku bisaawe by'ennyonyi ng'enjala ekuluma tolinaamu ssente tewategedde nti bw'oba otambula okyusa ssente n'ofunamuko ku ddoola nti e Dubai ssente z'e Uganda tezikola oli naakulaba n'akubuuza lunnabe kiki enjala ng'ekuluma gya tugende bakuwe KFC okwo kubadde kuyimba omulimu gwaffe gw'otyoboola ffe ne we tuli twebaza abantu ne batukyawa we tuli twebaza bwebaza kuba twali bubi nnyo otegeera ffe we tuli twebaza bwebaza ffe twali bubi nnyo tetutyobodde bantu otegeera kebere gavumenti ng'eyagala okutukozesa nti oba jangu simanyi tulina ekivulu ogenda otuyimbire wano batuwaayo akasente in a respectable manner mu mbeera y'okutuwa ekitiibwa limunabe gyebale nzaniriri paza ataasoma nga maama Nabbanja asobola okunkubira essimu naŋŋamba mutabani gyebale njagala ojjo nnyimbireko nzaani pazo owekalizizo gyongoza nzaani pazo nga nsobola okulwala eddwaliro ly'amagye eritali ly'abasiviliani Bombo Hospital n'ezijanjaba ku musawo wa Salimu Sale official Dr. Salimu Sale mulina Dr. Mulindwa nzani gwe bajjanjabira ku insurance ya UPDF not because nti government nali njikoleranga kitaawo no ndongo yange niziki jange kino gyonyoma na mwenna abanyoma nze sikola mu government nkulaga nti Katonda abadde mulungi gyendi nkulaga nti tosobola kati nzani pazo nti bwe nalwala banzijanjabirako ne ku insurance ya UPDF so twebaza Katonda ebintu ebimumu ebintu oluusi bye mulabanga ebyokusaga ffe tubyebaliza Katonda otegeera nzani pazo atuula n'abakulu otegeera nzani atuula n'abakulu nzani pazo asimba oluseke Salimu Sale nenfuna imbero ere mugamba owaayi muzeeyi nteekaako ng'oteekako abalala na mutabani ndi mulwaddo gye sikati sirina amujja kunkyekingako nga mmanyi so tonzikakkanya ekintu kino ekintu kyankyezimbi enkizimbidde ku mikwano gyange so munange saagala ontaaginga ennyo nze nava wala naveeyo waffe kalizo mu nsi enkalu nzani paza Jamisi Kigundu gwasobola okubira ku WhatsApp call ekiro munamasaka gyebale munamasaka gyebale kyekiriwo oli bulungi kati efe ebimutu byebaliza Katonda nzani pazo asobola okubira aji Yasini mbakubira ne bungamba ngende ku live kati Yasini ne mukubira mufuna otegeera mufuna gibadde mikwano so ebintu byaffe muleke nga biti oboola
Fe mikwano gye tufunye mu nsi newe tuli twebaza bwebaza Katonda we wawo mwe mwagala mutulabe mutu nze nali suubirako nakera ku makyanvuge ku mmotoka ndivuga ntya nze pazo okera ku makyanguleyo ka poloti ntya nali suubira nti ne byennyimba lusobola okera ku makya abantu ne babyagala ntya nali suubira nti nsobola okuzaalayo ku baana nali suubira nti nsobola okufuna omukazi nali suubira nti nsobola okufuna muganda wange Amini sina kye mugattako sina kye mwongerako n'agamba Munnamasaka olina okushayininga otobye n'obulamu Munnamasaka baawo Munnamasaka oyagala nkuwa eki nti akamotoka kano ndaba kovuga kali wansi Munnamasaka kankuwa omutwalo gwa $1 ogenda ogule emmotoka nagula emmotoka nga Amini ampadde ssente n'Abapakistani ne beewuunya ono a zero balance dola wange nebaliza baaba Amini nkulamusizza nnyo hayo ya trends mwanyinaze wange Nakitto Munnamasaka munnange baabo omundabira so we tuli twebaza nzaani pazo nkulaze risiiti pazo nga bw'omulaba gwe gw'onyooma eyo ayimba ebiyimba byolowooza mbu biwemula simanyi mbu bikola ki oli nampa trust nanga ngenda kuwa $5,000,000 gyo nnyimbire gwe mu byolowooza nti biwemula nengenda ne bazimpa nga waliwo abayimba ku mwanyi abayimba ku kuvuba sole fo mwanyi bojja gamba biki munansonyo nga waliwo abayimba eyo ku bintu ebirala nga tebazifuna bino n'ebyokuyimba mukisa kati tosobola kututeeka mu level y'emu ebyo ebintu bye bikoma wano ku TikTok nkusomesa ensi otegeere enjawulo y'omuyimbi n'enjawulo yaawo gwayogera liri pazo bamusasulira omulaba gwe tekijja kubaawo mu bitajja kubaawo tekirisoboka teri ali kusasulira kulaba oba omuyimbi omukkakanyiza oba apkamingi simanyi yagwa bamusasulira omulaba kyanjawuloko omuntu nga Bulunokke abantu omusasulira omulaba bamusasulira omulaba omutwalo ne bagusasula liri pazo mu byafaayo byange ennyonyi z'enninye seegulirangako tikiti ya nnyonyi zonna abantu bangulira bugulizi nengende Bahrain ngeze Qatar ngeze Juba ngeze South Africa ngeze London simanyi tikiti ya nnyonyi bwegula abantu basasulira busasulizi ate nentuuka y'abandi bagajjango osuleko eno mu East London mwanyina Zeratifa Puliti yasuza weeks binaganze mwanyina kambeere naawe ali London bamuna wa Derek ne bankolera akabaga pate ne bannambuza ne bantwala mu shopping nentuuka ke Tottenham oyinza n'okufanga tutuuseeyo Tottenham Manchester ne Nambulesi kati fe wetuli tosobola naku tosobola bakumanyi ku TikTok kati nkutwale ebwera omanyiyo nkutwaleko ebwera tufulume emmotoka wali amaje ga Congo ne Uganda age Congo gali eri age Congo eri UPDF eno tufulume emmotoka tugezese beti otegeera so bantu bange embeera y'okukkakkanya abantu ebimu tubitunulira ne tuseka nkutwaleko Panyamulu ennebbye eddokolo Arua kuba wano mu Buganda mu Kampala TikTok ya bagita aligozimu ekolera wano Kampala abeggulu bayinza n'okuba tebatulaba kuba naffe tetulaba ba TikTok abeggulu titulaba ba TikTok ab'epalisa nayo gye bali ba TikTok ab'etusolo tetubalaba TikTok ekuwa bikwetoolodde wano mu Kampala ekuwa bya wano abantu b'e Bulaaya abasinga nze nali e Bulaaya abantu b'e Bulaaya abasinga balaba ebyo bi YouTube channel ebyo kuba tubatwaliriza obudde era bw'otuuka e Bulaaya bakugamba tubalaba wano tubapasingira time tubasesa bwe bava ku mirimo gyabwe e Bulaaya jjukira abantu babeera lona tewaba nnyo mikwano oli neiba wabeera muzungu ate e Bulaaya kola kati tubapasingira bu passing time abantu b'e Bulaaya tubasesa busesa nga bavudde ku mirimo gyabwe so muvubuka gwe njagala okuyamba nti we are not on the same level
tusobola okubeera ku level yemu ku TikTok kuba naye okwoyogerera nange kwenjogerera naye ate mu nsi endala eyali lipazo lunnabe mu famire ye wammwe tewalivaayo alinga lunnabe talivaayo olaba nekitawo nali musinga obwakabi nze nali musinga obwakabi nekitawo nali musinga obwakabi nno emyaka 8 years down the road I've been here lili puzzle lunnabe sounds akuba 8 years down the road najja mbidongo bino ngandika dogo ngandi musiufu kulimba lwa mundu evuge 8 years down the road I've been here emyaka 8 nekitawo nali musingo wa obwakabi Sekula nekitawo nali musingo obwakabi gwembulira wakitawo we bamusasulira omulaba kitawo bamusasulirawo omulaba bwemba nkulimbye abantu boogere mu comment section kitawo nali musingo obwakabi obwa championi kati nawe nsobola nawe kusinga obwakabi nebozadde ne family ye wamwe basinga obwakabi tewagenda kuvaayo liri puzzle mulala ndi wakabi gobonzo simanyi oli upcoming ate sinaba nokuko olaba erinnya lyo sinali mentioninga bulungi sinali mentioninga awo tetunatuukawo sinaba ku mentioninga linnya lyo tukyali wano mu preaching nzija kati ntandise okusima bulungi kino nakyo kiggwe nkuleeta njagala kati bulijjo nakuleka kati ntandise okuleeta ku nsi ya TikTok kankuleete kale kati jangu soke kusala amayinja ate nze nno munegendereze ati nze nkusala amayinja n'ababadde bakutya nga tebakyakutya wano bameka bensaza amayinja wano ng'abantu baali babatya naye ng'okuva lwe namusala amayinja abantu tebakyamutya takyali wakabi so jangu towandiika jangu gwe weetaaginge bulijjo nkubira kasuku nga mugamba nkyakanoonya nkyakaagala ke positioning bulungi gwe jangu towandiika sinaba kwogera linnya waliyo session endala gwe lutabaala olwo ndwagala nga ne baalo yabo batudde n'abafamireyo abakuza abamuzukuza basenga abo bajajjaabo kati tugende mbiri ebigambo ebiruma ebisiiwa nnyoko n'ebisabye mukwate agende mu menopause oba agende mu period kati nkyakunoonya jangu towandiika gwe jangu nze bampita liri puzzle olunnabo manyi kyekitegeeza kigambo kya Luganda genda obuuze lunnabe kitegeeza kigambo kibi nnyo gwe jangu towandiika jangu nze nkunoonya nkusika ebisigadde byonna bulijjo sivaayo ebyo byogamba simanyi liri puzzle naye kakati nze nakugamba omuntu kwokwata ku mulimu gwange kyovola ansoose nempita Balista Timo kuba ye Balista Timo mumanyi Balista Timo yakyamuka musajja wange talina buzibu era nebuuza Balista ate abadde ki oyo ne muyita Balista ne twogeramu era ababaddeko mubadde kati njagala gwe jangu towandiika kola ensobi gwe jangu weetaaginge kati sooke nkusale amayinja nga n'ababadde bakutya tebakyakutya sinaba kwogera linnya lyo kati nga teri mukutuuka nawe oli mukweteeba wabula abagezi abamuli okumpi kasuku kwoli ne bwe mbadde nammwe abamanyi ennwana gye nnwana entalo mumulabule mumugamba ojajja kulabisa nze nno munaye ndabisa paza alabisa so mumbeereyo
nze sikugulana n'abantu era munegendereze nnyo sikera nze ne bwe kuba kusaaga bibozi byange bya TikTok nsaagira kuba kasalini kusaasira nengamba kusaasira ayina akabina soogerangako ku muyimbi atali kyali wange nze ne bwe kuba kusaagira mu mboozi njogera kuba kyali bange kuba nkimanyi ojja kwogera ku muntu nze ne bwe kuba kuwa example nga nyumya ebibozi byange kuno ebibanyumira ku TikTok njogera kuba kusaasira bw'abeera mukazi ebintu byange nembutambuliza kwa Irini ntalaawo talina buzibu abantu ntu abalalalala nensaagasaaga naye banga ddeno obadde ojja ontaaginga lwaki nenjogera kojja wange kamiliyoni osegeera banga ddene ozonsimasima ogenda onvuma simanye emiliyoni eyo onvuma ate no nasooka nensirika nengamba obaona alekera naye omera bumezi my brother kiki wandibadde olekera nze siringa ba Shalom osobola omuwaabira nze ngaye siwaabirwa kyekye nyinza okugamba nze siwaabirwa tebandeetera balooya tebantwala ku poliisi ate era sirina budde bugenda ku poliisi waliwo Uganda wanu wagambye gwani matakogezaako gezaako bwegenda ompaabire olaba oba kinaakola fe twayiga kimu kuwa abakulembeze ekitiibwa kukola mikwano period ebyo Uganda ebejja kunyumira wa abakulembeze ekitiibwa beera mukwano gw'abangi period ebisigadde weeyagale kyokka ate gwe ekyobugagga kyoyonoona abantu abandi kuyambye ate boovuma gwebeera mukwano gw'abangi so ffe byebyo bye twakola twamanya tibwabulwa tasoboka saluti netumanya kola mikwano saluti netumanya bantu kuba wakitiibwa saluti ebisigadde weeyagalire mu Uganda period Uganda terina buzibu bintu bisatu wamaka nkuweeyo bintu bisatu mu Uganda byoba okola weeyagale tojjonkera nnyo manye bikusinga amaanyi w'abantu kitiibwa ebintu bisatu nyumirwa Uganda paka kuwulira bubi teri agenda kukubaako na buzibu era ffe kwe tutambulira ebintu ebyo nti ne bwe ngenda ku revenue wali enakawa ne bwe ngenda ku revenue wali enakawa ku revenue kutandikira ku basirikale runabe nenyingira mpaka eri munda mu ofisi lunabe jangu otule wano okukoleko lunabe jangu otule wano okukoleko lunabe nze kukolako ekyo kubadde kwesa bulungi nakubeera mukwano gw'abantu osegeredde ne bwe ngenda ku kisaawe Entebbe airport wali Entebbe abaliko Entebbe ku airport mumbuulire abaana abawala abatera okutuula awo nze tebampimira kiro haluna betwala ebintu bya kitiibwa na respect njagala okubuulira ndi waaka by'okusinga kitaawe yafa naawe ne bonazaala nammwe abalamu abakyaliwo ebyo byonna byenkuwaddeko ebitono mu Uganda ya leero mbifuna nga saakolako mu gavumenti wabula nga mpise mu ndongo tebampimira nze Entebbe ku airport sirindira wali we batuula abangi nti obudde bwo tebunnatuuka never
ekyo kyo nakikolerera gwe ne bona akinyigiramu mutabani w'omugenzi nakikola ali entebe ku airport n'abalala tebanindisa situula eri mu balinda olunda balunabe ate baba kati nazze luno va ku biri bye nayimba genda ogule emmotoka alulirwe nali nagenda n'ennyimba yimbamu n'embula ku luno nakomyewo in a blood new style lunabe mukwano gw'abangi ku luno nakomyewo ndi bulala wetofaayo mu kitimu ondabira mwonna oba ndi upcoming awo tofaayo okuleka amagezi gonga matono. I've been here for 8 years. Nze yakuyimbira genda ogule emmotoka topping charts Uganda #1 trending song there 2016 nze yakuyimbira emundu evuge enyimba tozeerabira beera jjukira with due respect you respect your jimpo gambe enough is enough lunabe salute gwe tofaayo ondabira wonna sirina buzibu gwe tofaayo gwe osobola okuteeka wooyagala wonna woba oteeka naye mukwano gwange Uganda emikwano tugikoze mu Uganda abantu batwagadde era ne wetuliko twebaza bantu so mukwano gwange sinaba kwogera linnya naye kati nga tekutuuse bulungi gwe nsima ng'okimanyi gw'osima mulalu gw'osima mutabangufu ate tewali gwe ate kati ani kale mbuulira ani gw'ogenda okukubira nnone ani kati mbuulira abali mu komenti mumbuulireyo omu gwagenda okukubira nnone mumbuulireyo ebyo mugende mubigambe eyo ku TikTok yamwe gye mubeereyo buvubuka mmero ani njagala ombuulire wano mu TikTok ani Muhoozi bampadde sho ngenda kubayimbira lwa mukaaga Patriotic League ekasambya ani omulala Sali musale n'abasirikale be ku gate lwe nagendayo bangamba tubadde tumanyozze nako tukatutama ani aja misi Kigundu atoye yagula tebo z'enkudi ani gw'ogenda okubira nnone mazima kati mama nalweso ate mama nalweso yagoba ka kitaawo ngakagenda kamusalako ebigambo naga fuluma oleeta wano empisi zitali z'abalwanyi fuluma genda eri mukalekere emmotoka eyagundi ekatambuza empaka lwekanaafa kati mama nalweso alina obudde obwo bali mbuulirayo gwogenda okukubira Lecho jangu tuwesekeri ani gwogenda okukubira leyo nange kyangu okubamba munnayuganda kati omwana bulijjo ababamba nze bulijjo ndababamba wano neze kati ngakale mwana banaabadde mumbwajja n'ababamba mbwajja n'ababamba naye bannayuganda muli bangu bakubamba kati gwe mumbuulire ani gwagenda okukubira nnone mumbuulire kale n'obeerawo ng'otiisatiisa abantu saba abantu ne bakutya ne balowooza mbu oli wakabi ebyomagenda otiisa abo batikitooka abo nze n'ekitaawo nali muzalawa
tukugana kuvira ba minister Jona linyomba n'abasirikale abakuma Pastor Kiganda wano ku Salama Road bataddeko obutaala mbu abasirikale abakuma Pastor Kiganda banzijayo ne mugamba wacha wonane wacha ku Salama Road wacha we nizimiriranga 3 neva ne bagamba wacha wewe ona sema wataonane fujio wano ku Salama Road abantu ne bakungana komanda wa Bolwanda banaga momoleke kwe wano tumanya abantu betutya nekitawo nali muzalawa kati ate gweji igwe ngatukana kuvira basi kati tukana kuvira baba minister no lemerayo futuvira ba muose bakayindo tafiri Koloza mwegate tumanyi betuvira ne namba tuzimanyi ndiye yo bagivira sidi bogira bagivire ali ku milibo ja State House kati mwana mwe kitawo yalinga yasamirira bwasamirizi kati nawo go bazaddo yasamirira mbu omanyire ffe gwe gendo ogamba baba abe mulimba musimanyi kitawo yali wakabi mubikola abo nekitawo nali muzalawa obuzanga make yakolanga kusanyuka TV kulumbe lwaki koja Kimbo wasinga abadde asobola koja Kimbo wa akubulire twaliko ku mukolo gwe gumu n'ekitaawo n'agiparkinga bwe yamala okwogera nga ayagala genda yajjawo n'ayogera kitaawo nga tannafa kubanze bwe najja emmotoka ye n'engiparkinga mu maaso mba ngenda ku stage okuyimba ne baŋŋamba sooka oggyewo emmotoka ne bagamba mmala kuyimba kati ndowooza okitegedde twali kugundi kojja Kimbo wanga ggulawo ennyumba wali kojja Kimbo wabeera yazimba ennyumba awo Emityana awo nali ngenda ku stage okuyimba kitaawe nga mupakinze maaso ng'alina n'abasirikale ne baŋŋamba mbu simanyi sooka oggyewo emmotoka kitaawe agenda ne bagamba no mmala kuyimba kati ndowooza otegedde kati n'ekitaawo nali muzalawo gwe bangamba oli eyo ku live gwe nkyakulese nze no soogeza busungu njakuwa nze soogeza busungu ola nkyali mwakaseka nkyali mwakasekaseka nkubuulidde mukwano gwange ate kati oyo ampita ŋŋambe ki ayo nsemulevu I am trying so njagala obeere omuvubuka alimu amagezi otegere bw'osobola ne bw'otasobola ffe tetusoboka ebyo genda obirimba abo bannaabo bembeera eyo nga mwerimbalimba ku live ne mwerimbalimba ne mwegetaageta ebyo kuliripazo tosobola n'ekitaawo nali muzalaba kati ate ggwe ate sinaba njagala waliwo enkwagala ebirimu okuloopa obeereko ne balooyabo bulungi nnyo obutambi obufune bulungi kale tulabe ate nze tewali kyoyinza kunvuma nze batandika okunvuma omwaka gwa 2016 nga nyimbye emundu evuge kati kiki ogenda okunsabula kyebatansabulanga
tugenda kulepuka ku kinsonga kyetulepusa kumutendera kitulepukira ki tufaaki waliwo ensonga etulepusa tewali nsonga tulepuka ku kisimanye agenda ku tulepuka on what issue kumutendera ki abadde muyimbi mbwayingidde mu booking zange abadde muyimbi mbu bwavaako nze nzirako abadde muyimbi nti agenda kunkuba yiti okuleka okutuulawo okwasamirira obwasamiriza nga kitaawe bwe yali akola akitaawe yali akola mulimu ki mu gavumenti ya Museveni kitaawe yali njagala okubulira omulimu gwakola gwalinga gwa kusimba luseke togenda kwepika nange siri muligiyo toyinawo ogenda kumusanga ate sinayogera byamabyo ebyamabyo mbirina babimpadda ebyamabyo ebyo lwakuba bijja kuleetera nyoko ogenda mu menopause ate nze njiga kiteba kulimba liri pazo batandika okunvuma mu mwaka gwa 2016 tewali kipya kyoyinza kukola liri pazo zo kyasobola mu tewali kivumo kyogenda muvuma liri pazo tewali kyogenda kwogera kye batamugambanga liri pazo abaddewo wano emyaka mingi abantu bamanye embeera ze ng'omuntu otegeera gwojja kulaba nze sinaba kutandika ate nze naatandise taata we yakolanga mulimu ki munyambekawo mu comment section yakolanga mulimu ki taata we yakolanga mulimu ki nkugambyeko lumu nali kugundi yakojja Kimbowa emmotoka yange nengipakinga maaso ne bagamba jangu ogijjewo agenda ne mbagamba mala kuyimba waliwo ngambye yavuganga mumwa ogwo mulimo mwangu nnyo baguwadde wano abantu bangi twagala okutegeeza nti kitaawe yali mu position yemu ne Butcherman kitaawe yali mu position yemu ne Butcherman presidential advisor ebyo byebifo Museveni byagaba kugamba kyekifo kyakuwa ate lwakuba mulimu bakyali bange nandibadde nkubuulira ekifo ekyo obuzito bwakyo na lwaki Museveni akigabira omuntu naye lwakuba mulimu bakyali bange abamusijja bakkakanya wamma teri ali mu lutalo naawe but you want to advise him for bwe tuba tuyomba engeri gye twafunamu ssente tuyomba tweyagala tuyomba tetulina busungu kubanga naawe okimanyi boki mbulina okimanyi akawogo nkalina okimanyi gye okimanyi tokimanyi okimanyi weekali ebyo simanyi ebyenda bisonde ebyo bya kisiru saagala kuvuma kitaawe yafa saagala kumuvuma ebyo byovunze sijja kuteekinga just njagadde kuwa advice piece of advice y'obulamu simanyi ebyenda ebyo babivuma bafuutu soja nga banvuma ebyenda ne batuuka n'okubimanja lwe nayimba wane mubende kati ekyo kipya so ebyo sobola bazibbi kuvuma ebyo byakinafu just I want njagala nze njogera ndi like a life ninamu obulamu sirina busungu kuba sira nsonga lwaki nkulumira obujiji nkuteekako obusungu bw'amaanyi lwaki mbukuteekako sirina kyovola ndijole nyomba nseka period nze kubatandika okunvumavuma mbadde nga nkulaba naye ngenza okulaba osusse kwanze bw'otuuka ku kaliya yange awo ntabuka ebirala byonna vuma nga bebasondera ebyenda vuma simanyi nga oyogera n'ebigambo omwana olinga ataasoma
Otulowoozesa sana fa abaweerera abaana baffe nti okusoma tekulina makulu. Ddala omuntu nga wasoma weesanga gwa ate n'akatiba koolimu kafu. Njagala okusooka okubuulira akatiba koolimu kafu kaali ka kitaawo kaggwako akatiba k'okuvuga omumwa. Let me tell you, ennaku zino mu bitongole bya gavumenti mulimu bavubuka bato. Mu State House waliyo bavubuka bato. Abavubuka abo abato abaliyo balimu eddiini ne mu magye. Bantu ba ddiini bali veryambo nnyo. Abali ku TikTok wano mu ngambire oyo omwana obubaka bobutuukeko. Ennaku zino gavumenti, abantu abakolanga mu gavumenti mu State House kati waliyo baana bato. Bali veryambo, bakaka mu ba mirembe, basomye, baweebwa emirimu according status. Tebalina ku TikTok kati golooza mbu akatiba ka kitaawo ke yavuga kubanga taatawo ekyamutunda yali CBS. Ebiseera ebyo nga akatiba obutiba bukyuka tobola tolemera nnyo mu katiba. Kitaawo bwe yava ku mambo bado ng'avuma gavumenti. Kuba mu President Museveni ye muntu omulungi asaba okuteesa ne bw'oba obadde omujjonkera. Tulabyeko wano abantu abaali bamujjonkera. Full figure with due respect mwanyina kwagala nnyo yaliko wanduupu nga jjonkera. Ndoza muzeyi n'alaba nga omwana omuwala asobola okubaako kyamugattako. Jennifer full figure ne bamuyita ne bamukolako mu mbeera bw'eti. Kati njagala okugamba akatiba kaakyuka. Kitaawo bwe yava ku mambo bado CBS ng'emuzimbye n'afuukako omuntu taatawo ne bamulonda. So akatiba kooli mu kafu. State House waliyo baana bato. Buto obuwala buto obuvubuka buto. Mu magye mulimu bwana buto buvubuka buto bulina discipline. Balina empisa. Tolowooza mbu bagenda kuwa yadde akafona aka. Teolowooza nti bagenda kuwa akafona aka. Ng'okyalimu aka akatiba mbu ovuga mumwa mbu gavumenti egenda kkeera ekulabe. Ebyo byali bya kitaawe yagenda nabyo byaggwa eby'okuvuga omumwa. Wasoma ekirungi kitaawe yakuwa ekkubo ly'okusoma we positioning oddeyo butootereeze. Obeera omuntu omulungi mu society osanga banaakutunulamu mu ngeri emu oba endala. So ebyo mbikugamba bigambo bya mwoyo bisobole okuyamba. Kali akatiba kaakyuka. Akakatiba ak'okuvumaako kitaawo ke yakozesanga n'avuma kati byakyuka. Otegeera? Kaakyuka. Gavumenti kati ekozesa baana bato batunulira status y'abazadde bo ani amwenda osinze naye kitaawe yafa agobeddwa nga bamwekokkola. Kati ate naawe ekyokola kye kimu. So oli mu kwesaanyaawo. Olowooza kyokola kituufu. But let's we try to advise you. Kyoliko tekijja kukola. Kyusaamu akati. Akatiba. Nze kitange taliiwo yafa yali musajja mulimi. Yafa alumule mirembe. Naye kubanga ffe bw'oba otujjonkera. Bwe tuba tukuddiza. Totuwa ngeri gye tukuddiza. Tukuddiza mu ngeri gye tuba twagala yonna. Gwe gy'otujjonkera totubuulira ngeri gye tugenda kweŋŋangamu. Ate ffe bwe tukujjonkera sinyaba kwogera linnya wano tukyali kiggula luggi. Tukyali ku kiggula luggi. Gwe linda lwe najja okuyomba nga ntuuyanye. Linda lwe najja okuyomba nga ntuuyanye. Naye kati nkyalimu akaseka. Lwe najjayo tiputopu, lwe nakukwatira tiputopu yange aliwa. Lwe nakukwatira tiputopu. Lwe nakukwatira akazigo ka tiputopu. Naye kakwata bwe nti mu ngalo. Ojja kulaba. Kyakulina tulinayo ne episode y'ebisiyaga tujja gukwata mpola tujja
tujja gwe towandika nze nkyakulinze ey'ebbina waliwo we tujja ku bbina tusimbe ombuulire kukwate bulungi awe wali ekinyusi wengenda okukwatira ku bbina awo ku bbina wengenda okunywereza mu episode eddako owulire omudigido ku ttako awe nkwagala mu episode eddako nkwagala awo ku bbina bulijjo abantu baliyita ku ngulu njagala tulisensula enkuyite munda bulungi naagenda okuggyako omukono Belinda wano nkyali mu kumasaga nkyali okulabanga weekubakuba mutima n'abakuli okumpi bagawaye oyo muleke bamuyita lunnabe entalo zaalwanye nnyingi wano teri yali amuwangudde gwe mbulira ye yali ampangudde wano ku intaneti wano oba mu kuyomba mu music wa Uganda ani yali ampangudde gwe mundeetereyo mu comment section mumbuulireyo omwe yali ampangudde nze nayombako ne full figure oba obadde tomanyi byafaayo abagoberera ebyafaayo mumbuulire tewali ebyo oba we tewali ku TV mu music industry ya Uganda eyali ayombye nange nawangula you ezo bivaamu sinakwogera na linnya kitegeeza saagala kuwa importance sinakwogera linnya so njagala kukwata wano ku bbina wano wennyini awo kwolwo wenjagala otuulize baalooyo obaleete kukwate bulungi ku ttaka eryo bulungi kuba bulijjo abalyogerako basenga asidi baliyita ku ngulu nsooke ndikwate bulungi nnyo ebbina awo njagala okutandikirawo nkukwate bulungi ebbina eryo nnyinyonnyole litambula litya awo njagala ojja kumbu so Black Panther neyazanye ebirabo byanze sinaba kuyomba naawe ero olaba nkyali kakamwenyu nseka nkyali kakamwenyu nseka nkyali kakamwenyu nseka abamanyi ennyumba yange mugimanyi kati putopu kange kaliwa namata nama ndetera tipu topu wange oba nteekeko tipu topu tutandike weekend nandika busy namata kandeetere tipu topu mugaye nti tutandike kebandeetere tipu topu anti owakula ntalo z'amayinja baleete tipu topu ensonga zino kebazireetere tipu topu tutandikire ku bbina abanyumirwa ebyonoonese noolidde on TikTok yesaawa tutandike teekako nyongera okutegeeza baalooya bo bakubire babeereko maama waabeereko kitaawo bali abagenda emmengo okwetondera obuganda babeereko Haja Miss Kigundu abeereko Yasini abeereko Uganda Police ebeereko Friends of bakitaawo babeereko kati tugenda mu lusamba tuko n'okutiyoboola omulambo okutaataaganya eddembe ly'abafu mpeereza tipu topu olabe kye bayita olunnabe ndowooza bakubuulira olunnabe odda kuseka. My daughter, thank you so much for bringing my tip top. You are such a clever girl. I love you, my daughter. Kano bakayita muwomya lutalo. Bwenka kwata bwenti luli nalikuwa ipusi. Nja kwesigira tip top. We tunavirawo ka tip top nga kawedi. Ate osirika message yaki
Tosindika message. Nkukalabule ompulire. Nkutandikire ku bina twambuke. Ombulire. Omazamba kubira kulaivu akyali ko mumbulire bangambye ali kulaivu avuddeko njagala aberenga kwali musoke mu mugambe vaako asobole okulikodinga wano wetulaga TikTok mukutte mu mugambo wayi bakugambye vaako tugenda mu bina mu mugamba aveeko mu mugambe pazo kakutte TikTok embeere esajjose mu mugambe va ku live tumwetaaga wano leero tumanye ddala asobola ddala kitaawe yali w'amaanyi nga bw'agamba ddala asobola okutwala pazo mu mugambe aveeko mugabe mu bagambye waaye jangu wali tugenda mu deep bina tugenda mu nsonga z'amabina otubuulire ombuulire amabino ogatunuulidde otya 5 years from now otubuulire gwe don't temper with that tomanyi byotanku gwe for God's sake gwe igwe avuddeko oba akyaliko mu mugamba aveeko ajali kodinge njagala abeere nga ndaba bwati ambuulire ensonga z'amabina twagala azitubuulire avuddeko Edi Mezaya soko je jangu mu video Edi Mezaya mu mugamba aveeko Edi Mezaya avuddeko aveeko Edi Mezaya aveeko jangu towandika mu mugamba aveeko akolako ki towandika mwana buvubuka mwene muntu talinga n'ebintu by'ekisiru oba abawagizi baffe oluusi balowooza tuba kuki tutwagenda n'ebintu by'ekisirusiru ebyo ebintu by'ekisiru kutukayana namu mbwokayana n'akavubuka naye tujja kozesa bigambo by'amagezi ffe tetugenda kuyomba anyway mbadde njagala okutegeeza importance okujeewa kirungi nnyo ng'ojeeweera kuba takumanyi ffe tumanyi how Uganda is nowadays Uganda engeri gyetambula ffe tebatubamba Uganda tebatubamba ebyo genda obigamba abo abaana bemutiisatiisa ffe tebatubamba
wano tebatujogerawo e Uganda tosobola okuva lwe twafuuka mukwano gw'abangi wano tetusoboka ate waliwo abantu bomanya nti yajja kuswaza simusobola fetwepimira femuna tujja tujonkere n'omulambo gwa kitaawo tujonkere n'ennyoko fe tulina kyetufiirwa mu kujonkera vako ebyo fe bibyo tuvuma bitono ebyo kuba abantu baba babimanyi mbwogerega simanyi wavunda omunyo simanyi biki ebyo bya kisiru twogera ku bintu ebiruma ate nga facts kitaawo tiyalina bwakabi mu gavumenti ya Museveni yali mu position yemu oba yalina position yeyenkanankana ne Buchamani ebifo president byagaba ku muzindaalo kitaawo yali kumutendera ebifo president byagabira ku muzindaalo ebifo Museveni byagabira ku muzindaalo nga zeekatwe ng'akutte bw'atyo omuzindaalo kuba president bw'ayogera ekigambo kye kikola yawula ebifo bye bagabira mu bbaluwa nti bakwapointize nga Nyamutoolo Daily Monitor n'efulumya baminisita abapya nti Museveni akyusizza baminisita be mu lukalala nga mwoli nti Nyamutoolo bamuwadde obwa Minister of Minerals, Minister of Water. Kitaawo position gye yalimu ya ku muzindaalo si ya bbaluwa mpandiike kanzije zigalewo otegedde position gye yalimu ya ku muzindaalo nkwapointinze kuwadde kino babuyita obufo president bwagabira abantu abamusanyusizza otegedde kitaawo tiyali ku balwanyi kitaawo CBS yamukola mu biseera bya Mambo Bado nga bwomanyi muno mwe tutamatena na byansindoza nakubakuba ekikopo ng'abaana bwe bagattagatta ng'oli eyagasse project ye yentungamwe yemwanyi nafuna kasente wajajja mwami nga ba Brian White bwe bakafuna nga ba Brian White bwe bakafuna kubanga Uncle Brian White yali awo ku dancers ekibuye ne bamuwaayo akafuna akuba amajja obulamu ne butereeramu so muto kitaawo bwa yezo level gye yalimu njagala okutegeeza abantu beweepankirako Hajamisi Kigundu Yasin Harms Enterprises. I want to teach you who is Hajamisi Kigundu. Era kitaawo yali azitowa buzitoki ewa Hajamisi Kigundu. Hajamisi Kigundu is obanko se kigambo ki musajja mugagga ate ye musajja omusiraamu alaba abantu ng'enjala ebaluma abakeera wali ewa Hajamisi ennakivubo n'abakwatirayo kyabakwatiddeyo. Hamisi Kigundu tagoba bantu ne Yasini oyo era Hajamisi Kigundu bwakusuubiza ekintu agamba genda olaba Haji Yasini kakati kitaawo yali ku level ewa Hajamisi Kigundu tiyali kyaliwe nti yali mutabani nti oba yali alina kyamugattako kitaawo yagendangayo mu mbeera yanjala enjala ennuma Haji onkoze otya sinnalya ng'abasiraamu bwe bagendayo abantu abalala bwe bagenda wali ewaje nakivubo ne basiibawo ekitaawo y'embeera gye yagenderanga muva mu kulimba abantu mbu kitaawo yalina omugaso ogw'amaanyi wa Hamisi Kigundu bamaseeka bangi basiiba wali Kwamuza Enterprises nakivubo Bayasini bannamasaka baakulira abantu n'alaba awo ng'enjala ebaluma abantu Allah yamusaasira sente yazifuna
na ne bamuwaayo. Kitaawe yali mu mbeera gye tugenderamu wa James Kigundu. Kubanze sente bwe zimbula nange ku makya nkeerayo. Wali ewa Messi. Ku makya wa Haji. Ku makya. Kati kitaawe yagenderangawo mu mbeera eyo. Olwali okumukwatirwa ekisa n'okumusaasira naga azungira nnyo wano muwe miliyoni 5 agende. So yeyo level kwe yali. Tiyali wakabi. Nkubuulira abantu tobalimba mwana wange. Yeyo level tiyali. Era njagala okubuulira wana abantu bangi bakeere na kivubaawo. Kabakojjo yaliyo nange nali ngenze kusimba Luseke. Nasangayo Kabakko n'Eddumo nanga bakeddeyo. Haji Yasini ngali mu kumbamaliriza bafuluma. Nasangayo Golola nga bali mu kumumaliriza afuluma. Nasangayo Yusufu bali Runovu Uganda nga bali mu kumumaliriza afuluma. Twagenda ne Nalongo Kitone omumanyi wano ku TikTok. Nange ne bankolako n'efuluma. Kati kitaawe yali mu position yeyo. Otegedde? Nga bamaseka banabo mu Kampala tugende wa aje agabira mu mbeera eyo katubawe Allah n'atuwa empeera. Ebyo byogenda olimba mbwaji nga akuwedduka ngali kuwangani bwa maduuka ga koma nnyoko. Nkubira wano Yasini. Nkubira Haji Yasini naleba mpe simu. Ale kumubeere ko nkubire wano Yasini. Haji Yasini. Ebyo ogenda werimba limba. Zomanyi nsala mayinja nja kusala. Njaji kubira Haji Yasini wana ajikwata atubuulira amaduuka gyogalina. Musimanyi Yasini yakuwa amaduuka. Ebintu mugende mbirimbe. Nkubire Yasini wano kubanga n'ekyatutabula nakubira Yasini. Ng'oli mu kulimba abantu. Naleba. Namata. Ndeetere simu ya mama wao. Nkubira Haji Yasini atubuulire amaduuka oli ku namba mmeka bakuwa amaduuka. Agakuwangani kumutendera ki? Kitaawe yali agatta kikuwa Mzee Enterprises. Kitaawe ye yengeri gyagaba mu ssente. Kitaawe yengeri gye baali bamusaasira. Nkugambye jjo naliyo. Kabakko ng'akeddeyo ne bamuwa. Golola Moses ne bamuwa. Yusufu bali Runovu Uganda yali ayogerera omupiira ku CBS ne bamuwa. Twali ne Nalongo Kitone nange ne bampa. Nefuluma ne tugenda. Haji James Kigundu abantu abawera mu kumukaluubirira. Era ne office yagiggula. Kasitogende waaji ng'enjala ekuluma. Ne bw'obaani Haji ayamba buli omu. Vambi ebintu byogenda ng'olimba mbusimanyi ng'agakuwangani. Ebyo genda obirimbe bali. So ebintu ebimu nkuyita kungulu kubanga abantu abo mikwano gyange atemba wannyo ekitiibwa. Abantu abo bawannyo ekitiibwa. So nkuyita mu mbeera eyo ey'okungulu. Siri ape nkulaga nawa wolina okukoma. Toli mwana munnange wane Uganda abatumanyiira baana ba first family. Ategedde? Wane Uganda katukubuulire ka abantu abamanyiira abantu. Era ffe betutya nga ne bwaba mu bbaala nga bw'omulaba kuba mu bbaala mulimu abapimi. Ffe bwe tuba tetunayingira bbaala tusooka kubuuza kyowaye mulimu baani abazze. Ne bavuga wa mulimu mutabani wa Salent yagunyweredde side ki nti atudde eri waggulu. Eyo tetunywerayo. Njagala okubuulira mu Uganda nti waye ebbaala eri mwani nti ate waye ebbaala leero erimu muzzukulu wa Saamu Kuteesa, erimu muzzukulu wa Mama Mbabazi. Era eyo ffe tetutuulayo. Nkulaga mu Uganda nti ffe tumanyi we tukoma. Tumanyi abaakabi. Nti owaye mu bbaala mulimu ani nti mulimu kazini. Mulimu ani mu mmotoka z'empaka leero Sodo Kaguta yavuze. Sodo Kaguta oyo muganda wa pulezidenti.
eyo tozunga kati mu abasigadde n'abakulukulu abaddiriramu ezo position ez'amaanyi ne bwe tuba mu bbaala tumanya gye tutuula tumanya ne betutya ne betuwa ebitiibwa betutajolonga betwakkiriza bo batujoge kubanga bakitaabwe bakikolerera ne kati kitaawe yavuganga mumwa naawe ojja omanyiira abantu kitaawe yavuganga mumwa obufo president bwagabira ku speech ng'ayogera so you can reply me but I think nkutadde woogwa we are not on the same level beera ng'okimanyi yesu ojja kwogera bingi ovumevume ate sigenda kuddamu kati gwe gusembye never gwe gusembye era nkumaliriza leero oyogere nga byoyagala but musically I'm doing better so far nowadays. I can even earn a sente eziwerako mu kiro kimu. Nebaza kulwa abantu wendi siwabi. I really appreciate. Nze sijolonga abantu ndi musajja mwetowaze ndi musajja mwesimbu. Sikakanya abantu nzijonkera muntu anzijonkedde obadde ngo jonta onvuma avuma simanyi pazo simanyi wavundo omuniyo simanyi ebyenda bro obo bulwadde n'ekitaawo munnange yafa bulwadde obo bulwadde ng'omuntu omulala zaali alusaazi ate tewali kyenda kye bansala never ebyo bigambo byoyogera bibyo akuba nsinza kuwabira ffe tetuloopa ebyo byoyogera bibyo tewali ndi mulamu bulungi nebaza Katonda olw'ekyo nawona so mu mbeera eyo bwetyo ffe tuli wano we tuli lwakuba nti tuwa abantu ekitiibwa nze abantu banwanyisizza nnyo nakolanga live ezanyumiranga abantu ku TikTok okwo never skip liri puzzle videos etuuka nembivaako era abantu tebakyabiraba nnyo otegera recently emboozi gye nasembyeyo okukola eyanyumidde abantu ya bulunoke ku kiboozi nsobola okusanyusa abantu buli lunaku ngamba wakipya nga buli lwokkirira ku TikTok puzzle gwolaba naye natuuka nembireka nembikomya nenga kasooke mbirindemu ekyo kitone Katonda yakimpa obwakabi nga liri puzzle lunnabe mu Uganda eno togenda kubujjawo genda ebweru obuze lunnabe genda eggulu buuza liri puzzle genda eregu genda Panyamulu genda Dokolo genda erwakaaka genda nakapiripiriti ekalamojja amolata eyo yonna liri puzzle lunnabe endongo yekuba ebulayi ekoona so ndi wakabi oba oyagala oba toyagala oli waddembe obwakabi bwange okubuvulunga mu ttaka no problem naye ndi wakabi tekirivaawo siri wano mu lutalo nti nkubuulirira siyomba nkulaga position njagala okutemera puzzle wakabi omuyimbi wa Uganda bwotuka ku level eyimbira milioni 3 ennyoba wakabi ekyo abayinza okikutegeeza bayimbi abayinza okubuulira ne ba music analyst ba music critic tiendongo ya Uganda ogiyimba n'otuuka nga bakuwa milioni 3 oba oyimbye ekyo kibuuze ba music analyst bakubuulire kitegeeza ki oba oyimbye endongo oba ogiyimbye era nga Uganda ekuwuliddemu so ekyo ekyobwakabi bwaliri puzzle ekyo kyo kikubeere mutima n'abalala abalingamu abaddeyo ku butuuti nemu puzzle is bad wakabi bamusasulira omulaba wakabi ekyo kyo muganda wange kuluno nkyogeza n'obumalirivu kuba luli nalina oluyimba lumu olwagenda ogula emmotoka naye bwe nayongeramu enkudi abakama bange ne bagamba lunnabe shininga ekyo kyoba oyagala toyagala kiwulira oba onvuma oba onzikakanya big up kyakabi kikubira ettiiki kisalutinge kyakabi lwaki baŋambye ababulokinga kirwaki ababulokinga tababulokinga good self esteem yes
I'm proud of it. Bakama bange bachimpa gwe bameka bagezezzaako kuyimba ne bigaana. Bakama bange bachimpa nkyeyagaliiramu. Yaman nkyeyagaliiramu nkifunyemu emikwano. Nze ani yandintegedde yaveeyo mu nsi enkalu. Naveeyo mu nsi enkalu ekalisizo jjongoza. Mu nsi enkalu mu mwanyi. Nazaalibwa mukazi mwavu naye neebaza mikwano gyange. Yamani abantu banfudde watya yamu. Nze olaba ndimu n'akamyumunguka. Kisa ky'abantu bro. Gwe byojja kwogera ebyo byoyagala. Amataba blockinga. Njagala mubuulire position kitaawe gye yalimu. Kitaawo tiyali wakabi. Tiyali. Okumanya nno kitaawo tiyali wakabi. Kati nkulaga ne lwafa yafa tugenda mu nkudi. Tekyalobera muntu n'omu kusazaamu ndongo. Mujjukire bulungi. Kitaawe yafanga enkeera nkudi. Abantu balinga bagamba tukuwonye. Gendera ddala. Weeraba. Bakuteekayo mu ttaka tugende mu nkudi kitaawe awummule mirembe bwe kyali. Abagoberera ebyafaayo mu ddemu. Okumanya kitaawe tiyali wakabi. Lwafa enkeera yali nkudi. Abantu balinga abeekulisa. Kumakya abantu emitwalo 2 Abitex jangu wano onjulire. Emitwalo 2 Kwero Beach. Tewali gwe bw'osalawo okutwambala. Tukwambala mu mbeera yonna gye tuba tuwagala. Oba yakuzalawa. Ebiruma. Kitaawo lwafa abantu balinga abeekulisa nti tukuwonye baakeera mu nkudi kumakya. Oddangayo nno. Ate sinnaba nkyalimu akaseka. Mujjukire bannamawulire baŋŋamba owaye twanguwa tumalirizo kavalinga eno tujja tulina ku missing moment ne muzagenda okuwira ku 11 nga buli munnamawulire ali Kwero Beach. Abantu bagamba ate kati ebyo bigenda kutaataaganya enkudi. Tekyalobera bantu keera Kwero Beach. Nozootegedde nti lunabe wakabi ate n'okuziika saaziika. Sajja ate ne ssente n'enkuwa miliyoni 11 ng'otegeka okusaba kwa kitaawo. Ekyengera 11 ogende mutegeka omukolo. Enkuwa ssente ne mugenda ne mutegeka era sajja. I wasn't there sajja nakuwa miliyoni 11 ogende otegeke ne mulya ennyama yange ne famire yo n'omukyere ne mulya ku ssente za lunabe. Omukolo ne gubeera gwa kitiibwa ne muleeta saawundi ne musiba tenti. Ne mugula omukyere n'ennyama n'amazzi ga spice dana water ne shiba water ne munywa nkulaga saaliyo n'enkuwa ne ku ssente ng'oli munyegenyege sajja nkulaga ani wakabi bannange muŋŋambe nve ku TikTok muŋŋambe mulonde wani wakabi yaman ani wakabi nze n'olumbe